Uncle Bin ndio sinekusanga kati njagala twogeremu ku nsonga ya beeyi y'ebintu erinnya buli kaseera kye kyetedde beeyi y'ebintu okulinnya ensonga ziringa ezi 3 4 esooka omulambo ogolanya gwatwala obuwumbi bungi ezo sente tulina ozizaawo eyokubiri bakise ya muhoozi badde sente nyingi okitegedde nkitegeera ssebo gwatwala sente eyokusatu baggala amakubo agaleeta ebyobugagga kubanga bugala Jinja Road nga lyo birthday ya muhoozi olwokuba Jinja Road kwe kuva ebusiya Kenya emali yitira okwo eyokuna amafuta galinnye sente ze bakosa mu kalulu nga bagula ebintu nga bagula abalonzi ze bawa bamayinja bakasala kusaasira z'ensonga lwaki ebintu kati bazaawo ensonga eringa eyokutaano si yamaanyi nnyo birthday ya muhoozi ewedde ate egenda tambula tulinda Natasha omanyi omunaku ze yazaalibwako muhoozi wadde ozimanyi Nandi kutubuulire yabaddewa tuli mu kino kuba abantu genti birthday sennabu kitegeeza kukyagenda mu maaso katumulinde tulabe wabaddeyo bakakyera abagagga ne batugula eri ku ddina bano bafulufiga bakasalini kusaasira bamafina babadde eno bakakyera embwa naye fulufiga yalabiseeko ne baganda be babadde abayita baganda be yalabiseeko ng'ayinawo ezo mbwa zikozesebwa bukozesebwa zimayinja zibebekulu baganda abanyabaganda bakozesebwa bukozesebwa nga tipi kondomu bakozesa nkozesa bakasuka kati no ku ddina tebabaddeyo